gwemmanyi naye Nambooze gwemmanyi simwewuunya kuba Nambooze yali enguzi ya mitwalo 6 mu 10,400 be bamukwata nayo ne bagibatika mu matama kati omuntu afaana baatyo mitwalo 6 emukono yali musoloza wa musolo dipi nemwaniriza nemubudaabuda nemukumaakuma nemutegeka nemuleeta teyatunuulira bibiibye ni Nambooze embeera ze zezo zakwefuulafuula Nambooze y'omu mu 2018 waliwo ssente ezaawe wabaka ba paalamenti ezagikwateko togikwatako miliyoni 29 Nambooze y'omu kubeekalakaasa ng'agamba ssente yazizizaayo nitiyazaayo yadde nesu 10 kooti y'embaale neemukakasaako obutaba nansa okuba omulimba ow'ebbaluba ng'ejjembe kati Nambooze mu busiraamu tagibwako hadiisi Nambooze ekimukozesa bino byonna amanyi nti alina obuyinza wali mu NUP Kyagulanyi ne Rubongoya. Epic Media biri mu ggwanga bingi bw'obitunuulira naddala mu kisaawe ky'ebyobufuzi mwanattu osobola okwennyamira oba okubeerako by'okuba mu ttooki okulaba biki naddala byetunaasobola osisinkana mu mwaka gwa 2026 mu kalulu nno akabindabinda ku ntebe y'obwa pulezidenti n'abalala ebifo eby'enjawulo. Olunaku lwaleero njagala twogere ku ntabo eri mu kibiina kya National Unity Platform. Mukulu gwendi naye muna FDC muna nkyukakyuka twagala tulabe ebiri mu NUP n'abamu ku bakulu be balagidde okwetonda babawadde omwezi gumu okwetonda kwabwe tutulaga tetugenda kubanga tukulaba ate nga twandisuubidde singa babeerawo okwetonda tomanya wasobola okugyawo embeera y'okutereeza mu biki ebigenda mu maaso. Abamu babuuza twetonda ku ki? Ebyo nno bye biri mu nsiike y'ebyobufuzi yabe tugenda okuba ntwogerako olunaku lwaleero. Nze Shafiq Lwanga eno Epic Media ndi ne Tamale Henry. Programu eno ebatuusibwako Honorable Mabachi Ouma Barasa living aba Busia Municipality abagamba agenda kubanga ajja mu kalulu akajja 2026 ku tiketi ya National Unity Platform mu mulindi ddala ajja abakiikirire mu Parliament y'eggwanga Uganda. Honorable Twa nesimye okuba naawe sebo nange neyanza okupa omukisa guno bannyabo ne basebo abatwaba n'abatuuliriza mbalamusizaako buli omu mu kiti kye. Nze Saalongo Sendi owatwaha meya wa Nansana Division addako mu 2026 ng'Omukama Katonda ye mubeezi waffe. Nsanyukirako abo bonna abafunye ebirungi era mbozaayoza ne nakuwaya wamu nammwe abafunye okusoomoozebwa okw'engeri zonna. Nensaba Mukama Katonda kibeere ekikubagizo kyammwe. Sebo nkwebaza ebbanga lye tumaze nga tompa 1 okumpa omukisa olwaleero. Mbaagaliza okuwuliriza obulungi kigambo ku kigambo. Tugenda kubeeranga ne 1-on-1 zino. Programu yaffe eno Uganda eragawa buli week nga tufunayo omu atusobola okuba nga tumugjamu endowooza ye ki gy'alina ku ekyo kye tuba tusazeewo okuba nga tuteesaako. Olunaku lwaleero twagala Honorable Twaha abakulu aba Democratic Alliance basalawo bafune ekibiina oba ekisinde ekyo nno kyalaga nti bavudde mu National Unity Platform okusinziira ku mbeera eziriwo. Ekisooka tebakyalabikako nga waliwo olutuula lwonna tewali we balabikira naye bo bakola entuula ezaabwe kitegeeza nti bo balina ekyabwe kye baliko era kye bagoba. Beba balagira okwetonda beetonda ku ki? Omanyi toyinza gamba muntu kwetonda nga tomugabye omusango gwazizza. Okusookera ddala okwetonda kya bugonjufu era kyampisa era kiraga bwetowaze. Naye omuntu yenna gw'oyagala akwetondere ateekebwa buteeke bukubulaga ensobi gy'alina gy'oli. Omuntu bw'otamulaga nsobi ng'omugamba kwetonda obaako ekizibu gwe wennyini amugamba. Nze nga omu nade na Honorable Zaake ng'agamba abalonzi tumanyi bulungi nnyo
bye bazza nze ng'omu nsobola okugamba nti egimu ku misango gye bazza tebalabika mu nkiiko za kibiina tebalabika mu press conference za kibiina ne bayita Buganda Caucus ne bayita abakiikirira mu Buganda aba National Unity Platform tebalabikako so ndowooza okwo kwe kunyooma ndowooza bannayuganda ekizibu tulibeerabize leader of opposition olwaleero be yali yakalondebwa deputy president mu Buganda leero Muhammad Muwanga Kivumbi omubaka w'e Butambala bayita olukiiko e Kavule teyagenda bannamawulire be bamutunuzaamu kamera ku parliament n'abagamba nze obutagenda mu lukiiko mbadde busy n'ekirala nze nyamba buyambi NUP okugiwangulira teyagera bwetu yagamba ati yagamba nsobola okugiyamba okugiwangulira akalulu teyagamba nyamba buyambi wabula yagamba nsobola okugiyamba okugiwangulira n'amala n'agamba nti ebintu bisatu byokka bye bisobola omulemesa okubeera memba wa parliament ekisooka ye okusalawo nti sidda ekyokubiri abalonzi b'e Butambala ekyokusatu yayogera kyawo kuba yagamba bibiri naye yamala n'ayongerako ekyokusatu yagamba ye obutanominati obutugamba nti maze abalonzi b'e Butambala obutamulonda oba ye okuyamba patofuna ticket okugiwangulira seat ya parliament kati kyesimanyi oba bo beerabidde nti n'abakulu bano be bagamba okwetonda ebintu ebyo bisatu babimanyi bulungi nkakasa buli mubaka ali mu parliament ate abamu ku bokwabo be bagamba okwetonda olwedde basiŋŋaanibwa mu parliament Nuupu okutandika n'ababaka abapya abayingidde ku mulembe gwa Nuupu nabo ekyo bakimanyi kubanga mu parliament eye-11 ababaka abasinga obungi ba NRM abaddako be bali independent kati abalinga abakwata ekyokusatu be ba Nuupu yadde nga mu mateeka be babalibwa ng'abokubiri kuba be bali ku ludda oluvuganya ku lw'okuba nti bo bajjira mu kibiina naye ababaka abasinga obungi ba NRM mu parliament abaddako bali independent ekirala emyezi ebiri gyokka gye tusigazza omuntu okuba n'eddembe n'omukisa n'okusalawo ave mu kibiina kye yayingirira mu parliament ayingira ekirala gulina gumu kuba mu gwokutaano nga guggwako abantu bajja kuba bakkirizibwa okusala nanti ogwokutaano bwe guba guggwako tuba tuyingira ogw'omukaaga abantu bajja kuba mu gw'omukaaga bakkirizibwa okulangirira ti sikyali wa NRM ndi wa UPC sikyali wa Nuupu nyingidde FDC oba sikyali wa FDC ndi wa Nuupu Muwanga Kivumbi afa kine mpuuga ne banne Muwanga Kivumbi ali mu ggula buganzi era Muwanga Kivumbi mugeregeranya nga ku njogera y'abajjajjaffe nti owemukidde ebunyola ng'atalidda Buganda kino Muwanga Kivumbi kye bali mu mukozesa musajja wattu mmanyi bulungi nti tamanyi kigendererwa era musaasira kuba musajja muyevu ali mu kutema omuti kwatudde era banaamala ye mwennyini okukuba banne bagenda mukuba be banaamala okumusuuza ebbali banne bonna n'abakanyuga ebbali bagenda mukuba nga talina n'amuwolereza kuba ekituufu kiri nti ffenna abagoberera ebyobufuzi wano mu Uganda osobola okuba nga osobola okulaba nti abantu bano kye bavuga si kyakununula ggwanga wabula kyakukuba kulimu eyasiŋŋaanibwa mu byobufuzi bya Uganda ku opposition era bwe banaamala okukuba kulimu nga bagikubisa kulimu ginne waayo mu bufunze bakozesa Abaganda okukuba Baganda bannammwe mubafulumye be tubale tulinamu essuubi nga gavumenti ekyuse oba nga tekyuse nga basobola otukolera ebyannaggalo kati bali mukozesa Muhammad Muwanga Kivumbi okukuba ssuubi okukuba G7 be babaka oba be bakulembeze abaava Mengo bali musanvu omwali ow'ekitiibwa Muhammad Muwanga Kivumbi yennyini omwali ow'ekitiibwa Mpuuga Masias omwali ow'ekitiibwa Medad Lubega Segona omwali ow'ekitiibwa Namboze Bakireke class teacher
omwali ow'ekitiibwa Kasibante Moses omwali ow'ekitiibwa Lord Mayor Elias Lukwago kwaliko yali ani ow'omusanvu aliwo nowe Masaka Sewungu mbaka wa parliament bw'otunuulira ebiri mu kukolebwa kati bali mu kukozesa Muhammad Muwanga Kivumbi okuyuzaayuza ttiimu eyo egweyo yes era kyannaku mpita wano okuweereza obubaka bwange Muhammad Muwanga Kivumbi Ibrahim Ssemujju muwogedde mu ttiimu ndowooza yali kuwa omusanvu si Sewungu Ibrahim Ssemujju Nganda yali ku ttiimu eyo mumusonyiwemu katono Sewungu Ibrahim Ssemujju Nganda omubaka w'ekira yali ku ttiimu eyo naye nagenda naye bakozesa Muhammad Muwanga Kivumbi okwefuulira banne Muhammad Muwanga Kivumbi okujja mu parliament senga muganda wange Muhammad Muwanga Kivumbi asobola okuddayo emabega ne yeekuba mu mutima n'atunuulira embeera gye yayitamu okujja mu parliament Butambala Kasibante Moses yali avuganyayo Kasibante Moses ne batta kitaawe nga baagala kutta Kasibante Moses be yabalemerera oba yasimattuka ne batta mu kitaawe Muhammad Kasibante Moses n'atadda Butambala Muhammad najja Muhammad agenda okugenda Butambala nga waliwo omuvubuka oba omwami eyali alina ovuganyaawo nga wa FDC yali mutabani wa chairman we yali chairman wa FDC eyali nannyini bank gye baggala Green Bank omugenzi Sulaiman Kigumbu nga yazaala omwana eyali alina ovuganyaawo ku lwa tikiti ya FDC Ibrahim Ssemujju Nganda gwe balonda ng'omuwanika w'akakiiko akagenda onoonyeza Muhammad Muwanga Kivumbi sente ne campaign okuziddukanya nga FDC n'asisinkana ow'ekitiibwa Dr. Kanukiza Besigye n'ayogerezeganya naye nga balina ow'ekitiibwa Mpuuga ne bakaka mutabani w'omugenzi Sulaiman Kiggundu ova mu kalulu ako kuba ebiseera ebyo FDC yali amaanyi ng'ovudde ku ekyo omuntu yali mu kalulu yali wankizo kitaawe amaka ge gali ntolomu mu Butambala kitaawe nga yali yakafa kitaawe nga atibwa gavumenti kitaawe nga yabadde chairman wa FDC oba ssentebe kitaawe ng'ebikolebwa mu Butambala birabikako ku ye nga yabadde chairman wa yebadde nannyini Green Bank gye bagadde kitegeeza nga omwana oyo alina obusobozi bwonna Dr. Besigye ye yakwata ssente ezaddamu okusasula omwana oyo okuva mu kalulu ebipande bye yali akubye Dr. Besigye n'akwata emmotoka n'agiwa Muwanga Kivumbi aginoonyezeemu akalulu n'olwayo tagizanga ow'ekitiibwa Mpuuga ye yakola buli ekisoboka kyonna kumwambaza kumuwa transport kumwokyayo kukola biti n'ebirala bingi omubaka wa parliament ow'ekira Ibrahim Ssemujju Nganda ye yagendanga mu babaka naddala okusingira ddala abagi 7 ng'abagamba ono omwana waffe leetayo zino tugende tumunoonyeza akalulu era akalulu akage abantu abagenda okunoonya akalulu e Butambala baali bankizo nnyo era Muhammad Muwanga Kivumbi abantu bataali badde nga yeerabira beba abantu omusanvu b'enkumi ne baba bakoze ensobi ya kyabuntu teri atakola nsobi olwaleero Muhammad Muwanga Kivumbi yakoze ensobi ey'okutuuka n'okugamba nti ekyo ekifo kikalu Muwanga Kivumbi tanaweza yadde emyezi 6 ng'e Butambala bamugwegera mukuba gwe owulyako omubaka munne agamba nti ekifo kikalu Muwanga Kivumbi tanaweza yadde emyezi 6 ng'abasiraamu abali ku ddala ly'abayimaamu bamuvumirira ninga okimanyi nti eyo constituency ya busiraamu Muwanga Kivumbi tanaweza yadde emyezi 6 nga ye mwennyini ayise omwana omuvubuka n'amugamba kiki ekikunvumya lwaki oyomba kankuwa emitwalo 5 ondeke kyali mu kamera era nga waliwo abantu bayitirivu Muwanga Kivumbi
Tannaweza yadde emyaka ebiri ng'akutte ssente agula obwaluupo ne batamumuwa. Muwanga Kivumbi tannaweza mwaka ng'olugambo yalutwalira Kyagulanyi. Muwanga Kivumbi baali abantu basatu nga balwanira okubeera ba leader of opposition. Kwaliko baali abantu basatu nga balwanira okubeera ba deputy president. Kwaliko Muwanga Kivumbi, kwaliko Oweekitiibwa Namboze, kwaliko Oweekitiibwa Namayanja. Era Namayanja kati okuva eyo yagwa yasirika, tolina nawo omulaba. Kati Muwanga Kivumbi ali mu kukola ng'akozesa okwegula alage nti ayagala nnyo Kyagulanyi ne NUP. Naye nga yeerabidde nti bw'oyagala okukola okugula obuganzi bw'obugulako nabo baba bakulaba. Era bw'oba osobola okuddayo ku lunaku lwe yayogererako ebigambo ebyo osobola okutunulira Kyagulanyi bye yali amutunuulidde kuba yali atudde baati. N'amutunuulira ng'ayogera n'agamba ono ye Muwanga Kivumbi gwe mmanyi annimba. Lubongoya n'amutunuulira, Katana n'amutunuulira. Muwanga Kivumbi by'oli mu kukola banno. Nkakasa nti akalulu bwe kaggwa aka 2026 oba olinayo ekinene nnyo emyezi 6 naawe okugwe. Kuba bali abakulu abali ekavule bali mu kuzimba ttiimu erete Lubongoya. Muwanga Kivumbi kansoke muddeko. Muwanga Kivumbi yayimirira ku lunaku olwo n'agamba nti Mpuga ne banne constituency enkalu. Ku lunaku lwe lumu n'agamba bali bagamba baana bannambi constituency enkalu. Ku lunaku lwe lumu n'agamba nti ate ye Lubongoya oba mwagala oba temwagala yajja mu Kampala Central. Naye ng'awo wennyini waliwo Sebufu ne bannaabo abagala kaadi. Naye amaze n'akitereeza. N'atakoma ku ekyo n'agamba oba mwagala oba temwagala ye yamaze ddofuna ki kaadi. Kaakati bwenkanya bwakikula kiggwe bw'oba okozesa kubamu okubafuluma abalala n'obayisa wano opposite. Naye amaze n'akitereeza. Ebyo byonna tabikola lwakuba byo ebituufu. Abikola asoboleyo okufuna amaanyi wali e Butambala afune kaadi bamuwe n'amaanyi ag'okubeera deputy president. Kyagulanyi nno munnanga abantu abamu abakozesa ne batamanya nti abakozesa. Deputy president eyawummula eyali Luupu Oweekitiibwa Mpuuga be yali alambula amalwaliro n'amasomero n'ebintu ebirala yali akikola mu mateeka. Naye baamutuuliza olukiiko ekavule oluvumirira ebyo kuba yalina ne G20 gye yali akoze era ne batandika okukubira ababaka amasimu obutagenda mu bintu ebyo. Naye Muhammad Muwanga Kivumbi G20 yali ayagala omuleeta mu bukulembeze bwa Nuupu. Yeeyo Muhammad Muwanga Kivumbi ne Jose bwe yabadde atalaaga kati ye bamukozesa ng'engabo okuyuzaayuza. Naye ffe tumanyi bulungi nti Lubongoya agenda kujja mu Kampala Central bamubbira akalulu awangule. Bamala okuwangula ayingire mu parliament afuuke leader of opposition. Bafuuka leader of opposition. Naye Lubongoya ne bate bamubbidde amaanyi agayina e Kampala. Agamba agayina wa? Anti ani golaba agenda omwesimba kayina amaanyi. Senga Muhammad Nsereka akomawo mu kalulu. Tagenda kumawo. Senga Muhammad Nsereka akomawo mu kalulu amuwangula. Naye tagenda kudda nti. Kati seka ikadde okuntwala eyo. Lubongoya bayingira parliament bagenda mu obwaluupu. Bamala okufuuka Luupu ajja afuuke president wa NUP. Afuuke? Yes, avuganyinga president wa NUP. Afuuke president wa NUP. Bafuuka president wa NUP yesimbewo kuba president w'eggwanga. Beesimba kuba president w'eggwanga ne muwooza gye. Ku tiketi ya NUP. Ono yesimbirewo ku tiketi ya NUP Louis Lubongoya. Muwooza gye ku kaadi yonna oba ya NRM oba ekibiina ky'anaabakoze. Nga Lubongoya kitengejja. Lubuganda nga temukkiririzaamu, Busoga temukkiririzaamu, Bunyoro temukkiririzaamu, Ankole temukkiririzaamu. Kitegeeza nga kitengejja. Besigye nga bamukkiririzaamu. Besigye ebirala byali birala. Kuye. Leka mmaleyo kano abantu bantegeere bulungi. Lubongoya akubire pass gino muwooza okufuuka president. Senga banaaba bayise mu kalulu. Era kuba nene ery'okukuba Abaganda bakulimu baagala muwooza agenda okujja kuwa president nga tewaliwo Omuganda akyalimu luyingo. Honorable Twaha kuwadde obudde
nosobola okugaziya ensonga eyo. Wali mpadde omukisa ne nkugambako ku madamu teacher. Ngenda kuwa eddakiika 49 ndi muziraba. Abasajja bano babaddewo ebbanga lyonna. Bw'oli mu kugerako bakoze ebisinde byonna. Bonoonye ebibiina byonna. Kati bw'ongamba nti mu Nuupu mwe bakoledde ebyannaggwano awo olimba. Kubanga baayononna DP ne bagenda mu FDC nayo n'ekyankalana ne mu Nuupu. Omuntu asobola kwonona mirundi 3 n'osigala ng'ongamba nti omuntu oyo yali ku kituufu. Kwonona kikoyogerako. Bwe bali mu DP ebimu ku byatabula DP bo nga be bakulembeze nga be bamawu. No, si be bakulembeze eno wansi gye baali. Kati okimanyi nga baviirako n'okuvuma abakulembeze abali ku ntikko. Namboze aliruddawo. Ne basalawo baddukeyo. Namboze aliruddawo. Andi uliza bulungi. Ne Namboze waako. Namboze okimanyi nti yakuba olukuŋŋaana ku Sherenge Oro. Lwaki? Yalimu n'omuyimbi Ronald Mayinja mu DP nga ye deputy president mu Buganda. Nga lwaki? Lwakulaga butali bumativu oba lwakuyuzayuza DP. Anti ekyo kyenjagala okugamba kikino. Bonna mbagattidde wamu. Simuganzi nze bonna mbagattidde wamu ne Namboze kwali ne bali kwe bali. Enjawulo ya Muwanga ne Namboze nti we baatuuka mu Nuupu ne basalawo okugondera ekibiina ndooza bakooye ozunga. Ne bali abakyayagala okuzunga. Tebakoye zonga. Bali abakyayagala okuzunga bo tebalina ki. Bafuuse abamanyi okubala ennyo. Okubaleka mu bbanga ne beefuula nti oba kyetaagisa kweyambula nfune kaadi. Abasajja b'oyogerera oba bava mu G7 oba wa tukkirize nti baakoonona ebibiina ebi 3 bakole ekyabwe tulabe kuba bwe baboonoonye bino ebyabalala bakoleko ekyabwe. Nze sikkirizigana na muntu agamba nti boonoonye ebibiina. We bagenda mu DP bakola ki? Bavaayo nga balaga obutali bumativu wakati waabwe ne Nobert Mao. Butali bumativu olw'okuba baali kubuza kino abasajja abo we bagenda ku kalulu ka Ssebaggala ne Mao okyakajjukira basalawo okuwagira abamu baali ba Mao abalala nga ba Ssebaggala. Abalala baali aba Mao bo baali baani? Nkugambye abamu baali ba Mao abalala nga ba Ssebaggala. Ne Mao yawangula Ssebaggala. Yamuwangula. Owekyegera naye nga abasajja abo era Namboze yali amumyuka wano mu Buganda nga be bamu ku bali ku ntikko okuwagira Mao. Abasajja era byemu ku byaviirako DP okuyuza ako kalulu. Okimanyi nti waliwo abakyali mu DP ne leero nga bawagira Mao. Sikiwakanya naye ati nkuleetera ebimu ku byaviirako nga baalekawo Ssebaggala. Ebimu ku byaviirako DP okweyuza byatandikira kalulu k'embaali. Bekiri bwe tugenda ku TDA we bakola yali the Democratic Alliance eya 2016 nga bayina abeesimbyewo 2 abaali ab'amaanyi abalala baaliwo yeno kwaliko Amama Mbabazi ne Dr. Kanokiza Besigye aba DA sorry abali mu DA bonna abasinga ndowooza ng'oggyeko Kasibante Moses bonna basigadde bawagira Amama Mbabazi ne balekawo Dr. Kanokiza Besigye. Ekyo kyakijjukira bulungi. Bwe bali mu kuwagira muki Munnayuganda. Fine Munnayuganda. Ne bali mu kuwagira omuntu avudde mu NRM nga takolaganangako naffe Abaganda. Ate nga Dr. Kanokiza Besigye yes abali takolagana abadde akolagana ne DP. Lwaki nkikuleetera ti Dr. Besigye yali akolagana ne DP. Nandi kati kyokozesezza sikitegedde. Natakolagana naffe Abaganda. Yayitakolagangako ne mu Buganda wano nga Dr. Besigye bwe yali. Ebisanja byonna byamala okuva 2010. Ndi nkwaka akabanga kendiko. Awo we yajjira mu DP. DP ne gundi we yajjira mu DA ne mwaniriza. Olese ensonga nno munnange. Kyakuleetera. Wali bawagidde Mao. Wano bawagidde Amama Mbabazi. Mao yeye mwennyini yawagirani. Nkyali kuva ku ekyo. Ne Mao yennyini yawagira Amama. Kati awo nvuddewo kuba basajja bo Sseggona, Mpuuga,
bonna obawagira Amama Mbabazi kituufu ne balikawo Dr. Besigye ndoza Lukwago yali eno Basemujju Lukwago yali mutijje Lukwago yali mutijje fine era Mawi n'amugaana n'okuyingira wali it is fine kati we bavaawo ne bajja Kavule bali mu wajja e Kavule bali mu kola ekintu kyekimu bajjira mu DP block Kavule bajjira mu DP block era bali mu kuyuza ompadde ekintu ekirungi mwana wattu kanjogere ku bantu bano basatu babiri ow'ekitiibwa Mpuuga yawagira Jepam ow'ekitiibwa Medad Lubega Sseggona yawagira Jepam okuva ku ntandikwa mpaka Kalulwe Kago ow'ekitiibwa Muhammad Mwanga Kivumbi yawagira Jepam mu ntandikwa mu ntandikwa Dr. Besigye bagenda e Butambala nalabanga w'amaanyi nnyo n'abuukira Dr. Besigye byobufuzi bwe bityo kaakati y'omu era mu ngeri y'emu yali mukola Nambooze yawagira Jepam mu ntandikwa Laale egenda eya FDC mukono abaana ba FDC ne baagala n'okukuba Nambooze Ibrahim Ssemujju Nganda n'agamba sikiraba n'agamba Dr. Besigye Dr. Besigye n'ayita Nambooze n'amutuuza wano n'amugamba akukuba asooka kukubaani Dr. Besigye no just enjawulo ya ndowooza ya Dr. Besigye ne Honorable Kyagulanyi nti ye oba wali mulabe we ne kasoba ngo opposition mu mbeera y'okukyusa eggwanga mu mbeera y'okulwana tufuna obuyinza tebakola nagwoyagala it is fine nenjaga tudde wali bakola nakugattako bakola n'oyo asobola okugusa ensonga kati kyekizibwa kiri mu NUP it is fine abasajja bano bonoonye ebibiina bisatu ekibiina ky'ebyobufuzi no njaga tugambe senga omwana wo bamukwatira mu byokusooka n'ogwokubiri n'ogwokusatu automatically aba mubbi oyagala tugambe oba for example singa bagoba mu nnyumba Land Road nagobamu ogusooka n'ogwokubiri n'ogwokusatu wabayinza okugobamu ogusooka nga Land Road yeeyisa bubi n'ogwokubiri Land Road n'oyo naye yeeyisa naye n'ogwokusatu Land Road aba mubi yagala tukkirize ne bano asajja ndooza ekibiina ky'ebyobufuzi si kkomera ekibiina ky'ebyobufuzi kiba n'emiyango ebiri bekiba nga kibiina kya byabufuzi nga si kampuni yo oguyingiza n'ogufulumya omuntu yenna baalaba nga waali baali nabo tekyasobola kukola nabo asobola okuva mu kibiina ekyo nadda mu kirala ne basigala nga batamba bo banaakolagana naani kuki kuba buli nanti kati bw'oba otunuulira nti banaakolagana naani soka obuuze bo bano bakolaganika nabo bo okukwata ekkubo okujja mu NUP ani yabayita nyinza okugamba nti wali yabayita kuntegeera yange ekyabaleeta kukolera wamu kufuna nkyukakyuka njagala otereezeemu ekireeta abaddi NUP kufuna buwanguzi bwa bifo bya ekyo nakyo sisobola kiwakanya naye ate abamu ku bali mu DA be bamu ku baatandikirawo ddala ku people power be bamu ku baatandikawo NUP ekyo nakyo olina kitunuulira kino buli yava mu DP block nayingira NUP n'atafuna kaadi teyawangula kalulu ekyo kyakijjukira bulungi Mike Mabike Lubega Samuel Mukaaku Kasibante Moses tebafuna abalala baafuna nga bavuddemu Basewungu Bampuuga Banambooze bifo ya babirina ekikinjaga tutunuulire ekyabaleeta kufuna amaanyi kuba gaali gabawedde kakati kankuwa ekintu kino ow'ekitiibwa Mpuuga tomussamu abo ow'ekitiibwa Mpuuga ku mulundi gwe ogwasooka yajjanga independent n'avuganya ow'ekitiibwa Kawanga n'awangula ku mulundi ogwokubiri gwe yawagirirako Jepam nga wa DP FDC yali y'amaanyi nnyo n'akwata DP n'atawagira wa FDC ow'amaanyi Dr. Besigye n'awagira Jepam n'awangula Mpuuga yawangula Kawanga ow'ekitiibwa Kawanga yali member wa parliament awangula Kawanga semwogere bamuyita Kawanga John erinnya ndyerabidde eryokubiri si ow'ekitiibwa Kawanga semwogere omukulembeze yali owa DP oli yali member wa DP naye nga naye ye Kawanga naye yali mugundiivu nnyo e Buddu
owekitibwa Mpuuga gwe yawangula ng'alina independent nga yakava ku bwa minisita ow'abavubuka Emmengo. N'avaawo n'ajja mu kalulu akaddaka ka 2016 nga FDC y'amaanyi n'atawagira president wa FDC, president candidate wa FDC Dr. Besigye n'awagira JPAM ng'akutte kaadi ya DP n'awangula. Bye bisanja bimeka? Ekisanja ekyokusatu kye kino ekya 2026 kye tulimu. Yabadde deputy president wa Buganda owa NUP n'akwata kaadi ya NUP n'awangula akalulu. Kati tosobola mugeregeranya ku wekitiibwa Lubega Mukaaku atanayingira parliament ng'abadde bweru. Kati guno mundi chansa agirina bekibanga byakulonda kalulu agirina ekomawo. Era nze abantu benkakasa obulungi nti bajja kudda. Kuliko owekitiibwa Mpuuga baba akyayagala okudda ku parliament. Baba taze kuba president. Kuliko owekitiibwa Dr. Abedi Bwanika. Kimwanya Kabonera akomawo. Ab'ekimanya Kabonera abakoze eki? Twawule munnange enduulu n'obuyogaano. Honorable Twaha njagala tu muzika ne Honorable Namboze obudde bungenze. Honorable Namboze ndowooza Honorable Namboze abantu okusinza ku social media bamuvunaana ekintu kimu. Yavaayo n'akondeminga abasimbawo n'osanga ngasangayo Musisi, tosasangayo Sebagala, tosasangayo Sebatta, naye ate nojja ne bajja wano mu Buganda. Alina statement yakola jeri ku Fake Media ng'agamba nti n'otuuka esantu saatuuza na Buganda Caucus. Naye ate yavuddeyo n'ali ebigambo bye n'agamba ffe tuba tulese Lubongoya Omunyankole. Naawe leeta Omuganda kale amuwangule ffe tuswale. Namboze Betty bakireke class teacher. Oba class teacher yabufunira ku radio eyitibwa CBS. Radio y'obujjajja. Programu eyo eyogerwako yagikolera ku CBS. Radio y'obujjajja ng'omukubiriza waayo ye Muhammadi ye Medi Nsereko. N'agamba nti region zonna tosobola sangayo mwana wa Ndaya Nakalaba. Naye wano ewaffe we batadde abatali Baganda. Ne Buganda Caucus tokyasobola gitooza. Olwaleero Namboze yafuuse mulundi. Namboze yafuuka ddi Omunyankole oba Omunyomo. Namboze gwe mmanyi. Naye Namboze gwe mmanyi simwewuunya kuba Namboze yali enguzi ya 60,000 mu 10,400 be bamukwata nazo ne bagibatika mu matama. Kati omuntu afaana bw'atyo. 60,000 emukono yali musoloza wa musolo. DP n'emwaniriza n'emubudaabuda n'emukumaakuma n'emutegeka n'emuleeta. Teyatunuulira bibiibye. Ni Namboze embeera ze zezo za kwefuulafuula. Namboze y'omu mu 2018 waliwo ssente ezaawe wabaka ba parliament ezagikwateko togikwateko gikwateko togikwatako $29,000. Namboze y'omu ku beekalakaasa ng'agamba ssente yazizizaayo niti yazaayo yadde n'esu 10. Kooti y'Embaale n'emukakasaako obutaba na nsa okuba omulimba ow'ebbaluba ng'ejjembe. Kati Namboze mu busiraamu tagibwako hadiisi. Namboze ekimukozesa bino byonna amanyi nti alina obuyinza wali mu NUP Ekyagulanyi ne Lubongoya, Katana n'Obiyaniri ne Edi Mutwe. Tasobola boogera ku kibi. Yensonga lwaki omulaba ng'ali ebigambo bye akugamba baleeta Lubongoya baleeta Waiswa n'atuuka n'omuyita mwana wa ssengaawe. Mwana wa Nakalama. Namboze kati afuusenga omulalu atambula nga yeeyambudde. Basanze mu kkubo nga bambadde n'abagamba mweyambudde. Namboze essa lyatuuseko ne b'omugamba ave mukono nga yeeyambudde ng'ali buswa atambule mpaka Kavule oba atambule mpaka Magere bamuwe kkaadi akikola. Nina kye njagala okulaba ku Honorable Namboze ne Muwanga Kivumbi by the way nti babadde mu bisinde ebyenjawulo n'abeera mu bibiina ebyenjawulo yonna nga tebawangaalayo lwa nsonga egi kuwakanya bali waggulu. Wabanga kati buno obudde atandise okukkiriza mu bali waggulu ali mu kutereeza ndowooza byazaakola. Kivudde ku mbeera nti luli kaadi gye yali alina ya DP yagabibwanga bantu b'okiikirira. Kati kaadi
eringa essabo oba abagaba kaadi balinga essabo lya kifaalu abamanyi amasabo basobola okitegeera essabo lya kifaalu bw'oyingiramu baggalawo bebaggalawo enzikiza n'ekwata kati ebigenda mu maaso oba tobitegeera kati bali mu ssabo erya kifaalu balina okugondera omukongozi oba baagala oba tebaagala era Nambooze byakola si byakkiririzaamu ali mu kaweefube wakufuna kaadi Nambooze okumanya yeeyagaliza nnyo wamulaba yakwatanga emiggo gy'abalema n'akugamba mulwadde eyamulwanira n'ofuna ssente ezo okugenda nga mu ddwaliro yaliwo ekitiibwa Mpuuga Nambooze y'omu ayagala mutabani we afuuke chairman wa disitulikiti y'e Mukono Nambooze y'omu avumira Gino Museveni nti aluddeko Nambooze kino kisanja kyakuna kyagendamu n'Empuuga kyakuna njogera ku Nambooze kyakuna ayagala aveewo ne mutabani we akole ki enkola ey'okugula nga matooke kugula mbuzi kugula nkoko n'ozitwalira omukongozi byobufuzi tegenda neyanziza ndeyanze programu eno ejja kubeerangawo buli lunaku lujja kubanga lwakusatu nga twogera ku nsonga ez'enjawulo njagala onzike njagala mpunzike n'owekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu mu statement gye yakola ekavule nti ng'agamba buli omuganda akyawagira NRM musirusiru nnyo oba yagamba ati yagamba either aba musiru nnyo oba mubi nnyo teyagamba musirusiru nnyo musirusiru kirala kati nga bwe yakyogera baatyo njagala okuyita wano okubuuza Robert Kyagulanyi Ssentamu yafuna ddi akapima akamulaga nti omuntu bw'awagira ekibiina ky'ebyobufuzi ky'essiriimu aba musirusiru nnyo yafuna ddi akapima okumanya no ekyo kyawukana ne kyeyayogedde kyenjogera yayogedde akyawagira NRM teyagambye akyawagira ekibiina ky'essiriimu kubanga bwe statement gy'okoze kitegeeza oyingizaamu aba DP aba UPC aba FDC bonna yafuna ddi akapima akamulaga nti abawagira NRM bonna babuyabuya yafuna ddi akapima n'amanya nti ye kati ategeera ng'ebbanga ddene lyonna awagira NRM njagala nkubuuze omuntu awagira NRM buno obudde ne ku Uganda bw'ogiraba n'embeera ya Buganda gy'erimu nga muganda oba okyamutegeera mu demokulasi ya Dembeli ati Dembeli mu demokulasi ya Dembeli Kyagulanyi atugamba nti bakwata obuyinza nga ye president wa NUP n'afuka president wa Uganda agenda kuwera ebibiina by'obufuzi agenda kutugumbula buli wa NRM agenda batta Makensingo Kyagulanyi ayagala tuga nti si beneficiary mu NRM Kyagulanyi ayina biki aba NRM tebakolerako mbaga Kyagulanyi ayina emmotoka etayitamu masasi ba NRM be bagimugulira Gino Museveni akulembera NRM n'akulembera eggwanga lino n'amuggyako omusolo emmotoka teyagitwala Kyagulanyi akolaganye n'essale muganda wa Gino Museveni okumala ebbanga nga balina ne deal ze bakukusa business ze bakukusa n'akolagana ne Gino eyali omuduumizi wa poliisi Kayihura n'amugulira n'emmotoka gye bayita Tundura gye bakwatira mu Arua nga talina kaadi n'emulema okujjayo ani yagigula Geno Kayihura Kyagulanyi nga talina n'agiwa Kyagulanyi y'omu alina omukyala nga baluganda balina oluganda lwe lumu ne mukyala Geno Museveni andi abusira ali mukogerako Kyagulanyi y'ogera ku muganda Kyagulanyi y'omu alina muganda we gwe bayita Nyanzi Ssentamu ye yali chairman wa NRM nakati akyali gwe batannaba kujjako ye yali kale ye yali chairman wa NRM n'atuuka n'okkuba oluyimba olumwebaza okubeera chairman wa NRM Kyagulanyi y'omu n'akuba oluyimba akalute katwawula ne bamuwa $450,000 ng'aluyimbira NRM Geno Sale n'amuwa $450,000 Kyagulanyi y'omu abantu abamwetoolodde omuli Lubongoya songa za ssente ku nnyimba ezo tuzireke kale ne bwe tuba tuzirese naye abantu bazimanyi Kyagulanyi y'omu abantu abamwetoolodde omuli Lubongoya Louis Secretary General mwana wa NRM abamuweeredde amasomero mwayise emirimu gyafunye nakati wa Iswa Mayinja wagira Dr. Besigye Denda mumaleyo katana wa NRM
anti wawagira Dr. Besigye yali we NRM yavaayo mu NRM n'ebbaluwa n'azitulaga ezimujja mu magye n'emirimu gyonna gye yali akola kuba yalina ebifo ebisukka mu bina nga yabiddukanya mu NRM n'abireka naye katana nakati wa NRM owekitiibwa deputy secretary general wa NUP nakati abadala DC naisha kabanda nawe de edia wagamba nti bebamu kubaba kubanga kiboko ekyo kyamazima RDC abeera waggulu wa DPC yadumira nti kati awo mukole bemuti DPC nawo obuvunanyizibwa OC kati kansembeyo ne kano naye obudde bungenze kansembeyo ne kano abakulu abo baba batugamba nti abawagira NRM babi nnyo Robert Kyagulanyi Ssentamu abawagira NRM nga n'abamu tebalina ssente ziwerera abaana baabwe mu masomero gwe wakwata ettaka lya kitaawo ne famire yo ne mugiguza chairman wa NRM General Museveni omubi ennyo kubamuwagira ne bamuguza square mile namba abafamire ya Robert Kyagulanyi Ssentamu era abaana ba Ssentamu egomba kakati ani mubi ennyo okusinga kuba wagizi nawe awadde General Museveni wagendo tuula obulamu bwe ne famire ye n'abaana be n'abazzukulu wakwata ettaka lya kitaawo egomba gwe ne baganda ne muliguza General Museveni bonna ani babi nnyo kuba wagizi namwe abamuwetta njagala okugamba kiki statement ekisooka yange ekisooka nze sijikakasi yange ekyokubiri disclaimer ekyokubiri statement eyo yettaka si ya African Media yange gatwa Honorable Kyagulanyi aleka mu baana aleka alinga mu namba 7 ba 8 waliwo abakulu abasooka kati siraba lwaki yego goteekako ekizibu kati ate kakubuulireko ekimu ku nsonga lwaki bakyagaanye okwabya olumbe lwa kitaabo kwe kuguula n'okuli wakati w'abantu abakulu ennyo basatu Chairman Nyanzi Kyagulanyi Ssentamu n'omwami ono yesimbawo ekira gundi Ediyawe okuguula n'okwo kuli wakati w'abantu abo basatu ng'abamu baga lekankamareyo kya byabufuzi kikwata mu byobufuzi n'ebitali byabufuzi ekyo kiri mu byabufuzi lekankamareyo abantu olumbe lwabwe terulinange nanti lekankamareyo abantu bakategeere ekiramu kyagamba nti omwana abaana abawala balituula ne balonda omusika bekiri bakiganye omwana omuzzukulu omukulu yalisika Kyagulanyi ayagala kubeera musika akulembedde okuwakanya ye ono omukulu Nyanzi ne Ediyawe ne batuka n'okwagala bamutwale ku DNA kubanga bakimanyi mutabani wa Nyanzi yalina okubeera omusika wa badde ne Tamale Henry program yetu sako Honorable Mabachi Ouma Barasa living abantu ba Busia municipality mumulabiranga ddala ajja ku ticket ya National Unity Platform mberenga mumutuleetera mu parliament ate asobola okubanga ateeseza bannabusia ne bannayuganda ebintu ebyomulamu Mukama akunkumire bera bulungi wera